إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين atenderezebwa Allah subhanahu wa ta'ala lubeerera n'amatenda amajjuvu agatali mu bukendeevu yoyo Allah waffe eyatutonda n'atteeka mu bulamu buno obw'ensi n'ekigendererwa eky'okubeera ng'asinzibwa eyatukolera omukwano wakati waffe abasajja n'abakyala era ng'omukwano ogwo gwe yatuteerawo wakati nga mwe muli okuyita okuyingiwa z'ensi eno n'ateeka wakati waffe okwagalana n'okusaasiraganwa olwaleero ebirabika nti byatuva mu mitima tumwegayirira Allah asse okusaasira n'emirembe بدير النبي محمد صلى الله عليه وسلم يتجران الدين نيوب سلام عتالي كيون سونغا يونا وكجا كونغا يجيتو يجريزا ناتولا جريدا توسا تتيا تتابتيا أبتيالا نا يجريزا نابتيالا بي أمبرولا بتيا أبامي بابوي tuli ku mateeka agafuga talaaq agafuga okuta omukyala buli yenna ata omukyala mu busiraamu alina okugoberera amateeka agagobererwa buli mukyala yenna ayeeyambulula omusajja alina okugoberera amateeka kwasinziira shariya ge yateekawo okweyambulula omwami era nga shariya bwe yateekawo alfasikh obufumbo okusazibwamu ng'erina emisingi addawabit ashariya bye yateekawo ebyobusiraamu ebiyitibwamu niko okubeera ng'esazibwamu amateeka gano ge twogerako ebikwatagana n'ettalaka bikulu bye bimu ebisumbuwa abantu naddala mu bufumbo bangi bayingira obufumbo nga tebabusomye bangi ne bava mu bufumbo nga tebategedde envaamu ya kubuvaamu buli woyingira mu marriage mu shariya okugifulumamu era olina gifulumamu ng'obusiraamu bwe bulagira abamu tumala gafulumamu gye tutagoberera mateeka omukyala bw'ava wano n'ava mu maka ga bba olw'okuba bakyankalanye n'agenda ku kyeyo n'abeera eyo emyaka kyava alengera omuvubuka ku yintaneti ne bagwa mu mukwano ekivaamu ng'alaba ebbanga ddene lyamaze nga tali mu bufumbu alabanga eyateebwa ng'ayingira bufumbo bulala so nga yeerabidde nti obufumbo obwasooka ekifundikwa teyakisumulula era shariya ekyamubala mu bufumbo obwasooka buno bwe bayingiddemu bali mu bwenzi ekirala abakyala nga beeyambulula abasajja tebakwata bukwasi ssente ne bazisuula ku mobile money anze mwebe na mweyambulula
Nama harige naga muteride kusimu ye ya namanya. Walino kubeirawo alhakimu shari'i. Omulamuzi w'obusiraamu wa sharia tunulire ensonga ezo. Azirambika. So si mukyala kubeera eyo gy'abadde ne yeyambulula. Kati talaka erina amateeka mangi agagifuga. Omulundi ogwayita twali tunnyonnyola ku asbab wuku talaka fil mujtama. Ensonga ezireese average nnene eya divorce mu society. Tulabanga atalaq tatazayad. Omuwendo gw'abantu abeeyambulula abata abakyala tatazayad gulinnya average. Naye mulowooza kiva ku ki? Abantu abayingira mu bufumbo nga baagalana, nga balina essanyu. N'olaba oli bw'aliisa munne, n'olaba oli bw'atuuza munne, ng'olabanga abatajja kwawukana. Naye wayita akaseera katono nga teri ayagala kulaba ku munne. Wayita akaseera katono nga buli omu alaba munne ng'omulabe we. Tulina okuddayo okutuula wansi, okusoma obufumbo, okubutegeera obulungi. Oba ebigambo byange biwulika bulungi, ndabanga omuzindaalo. Mubiwulira? Naam. Twakoma ku nsonga min asbabi wuku'i talaq ezireeta talaka alfakiru shadid, obwavu obuyitiridde mu maka. Obwavu bwe buyitirira mu maka buyinza okulemesa omukyalo ogumiinkiriza. Allah bw'aba tamuwadde bugumiinkiriza n'abeera nga asaba okweyambulula omwami. Oluusi abasajja obwavu bwe buyitirira badduka ku bakyala ne bagenda ne beeyombekera ne bafunamu ku bakyala abaakolamu. Gana amaka n'agaddukamu n'abeera ng'agatadde. Obwavu obuyitiridde. Wano njagala okukubiriza, Allah buli waakuwa n'owasa omusajja, faayo nnyo okulaba ng'okukola okuteekako amaanyi. Towasa buwasa nga tulina mulimu. Marriage omukwano gulina ebiguliikiriza nga kwe kukola kw'omwami amaanyi g'ateekayo ku mulimu. Totunuulira balala bonna baseka, tebajja kugulira mmere ku ekyo ky'okola. Wabula gwe faayo okulaba nti ky'okola ennyingizaayo akalimu ako okava luwinga. Naye abavubuka omulembe guno awasa buwasa n'adipendingira ku muzikiti gumuwe, n'adipendingira ku jjumaa ze banaasuula. Ani anaakuwa leero n'enkya? Buli w'owasa omukyala tegeera nti weetisse obuvunaanyizibwa ate obwa buli kanaku obwa buli kiseera. Okuwasa buvunaanyizibwa omuntu bw'abeeramu yaumiyan nga bwa deire. Bayinza okusaba ku makya sukaali mutuntu, ne bakusaba pampazi olweggulo, ne bakutuma sabbuuni, oba okomawo ne bagamba nti kino kiweddewo. Obuvunaanyizibwa obwo tebabudduka. Kyekyo Allah kyategeeza mu Qur'aani ekitiibwa n'atugamba nti arrijal qawwamuna ala nisa, abasajja be bayimirizaawo abakyala. Aya tetegeeza nti abasajja basajjalaatira ku bakazi, etegeeza kuyimirizaawo kuba na buvunaanyizibwa. Naye obwavu singa bujja mu maka, omusajja n'odduka ku bantu bo, omukyala n'atagumiinkiriza, ekivaamu ebatalaka. Kyova laba tulina okulwana ennyo, okwezingirira ennyo okulaba nga tulina ejjamba lye tuyingiza mu nsawo. Teriyo mukyala
yewanira ku musajja ku bwavu bwe. Naga nti Allah yampa omusajja musiraamu bulungi, naye Allah yampa omusajja mwavu ng'akuwaana. Teriyo mukyala yenyumiriza mu bwavu bwa mwami. Abakyala beekokkola bwavu bwaffe, kati teeka y'amaanyi mu kkola. Akalimu ako kooliko ne b'olaba abakusekerera baleke baseke, kubanga tebagenda kugulira mmere. Kimanye nti weetisse obuvunaanyizibwa. Amaka ganyuma nnyo ng'omulimu weeguli omuva ssente za daily income. Z'onoomanya nti nja kuyimirizaawo abaana bange balye, omukyala mwambaze, abantu bange babeere safe. Naye mwe ab'omulembe guno muwasa nga temulina na mulimu. Omuntu akeera bukeeza awo ku makyanga, obwagazi bumulinnya omubiri. Mubiri gwonna bwagazi. N'akola bajeti y'embaga, n'agiyisa mu basiraamu mu mikwano gye, n'alonda chairman n'omuwanika, ne basonda ssente naye nga talina mulimu. Embaga oluggwa ne batandika okusaba obuvunaanyizibwa okubutuukiriza, n'otandika okunanaagira. Kivaamu ng'omukyala akoowa, eitha ng'alemererwa amaka, ng'adduka, oluusi ggwe kennyini ng'odduka obuvunaanyizibwa obwo obwavu. Teriiyo mukyala yenyumiriza mu bwavu bwa musajja. Batwekokkola bwekokkozi. Muteekeeyo nnyo amaanyi n'okufaayo ennyo okulaba nga mukola. Mu bimu ebireeta talaka bwavu, bakyala bakoowa, n'alemererwa, n'atendewalirwa, n'alaba ng'omuntu gw'ali naye talina future plan. Okay, bukeeza abo. Mu nsonga endala ezireese talaka bwe bwangala obunani. Ngala obunani kitegeeza omuntu okwagala okuweebwa obuweebwa. Gyovola busanga abavubuka ab'omulembe guno, abasajja abakulu n'abakuze, ne beeranga mu mpapula z'amawulire, ne bayimirira ku TV, noonya omukyala eyakolamu, alina ssente, alina emmotoka, ng'alina ennyumba ng'eri mu kikomera. Gw'oba ogenda kusigaza mulimu ki? Olwaleero obukedde ku makyanga abasajja be baagala baweebwe obwangala obunani. Omukyala n'akuwanirira paka ddi? Gw'olina Allah, gwe kw'alina Allah okuyisiza owanirira omukyala, omuyambeko, naye akugulire, akusuze, nga n'essuuka z'osula muzize. Obwangala obunani buba buyitiridde. Bwe giba miti oba tokyali musizi, wabula kino ekiti kye bayita kifa bakazi. Kasita onooyagala omukyala akulabirire, gwe ofuuke engalo obunani, aweerere n'abaana bo. Olina okutwala obuvunaanyizibwa. Tweggyemu obwangala obunani buleetera talaka. Mukyala ng'agamba nti aa, sijja kusobola. Ensonga endala, alyasu wa khibatul amal bisababi su'il mu'amala. Empangaala embi n'abakyala, engeri gye tubayisaamu obubi. Allah yatugamba mu Qur'ani, baganda bange ab'ebitiibwa, ng'amba jjukiza nga nange nejjukiza. Nyinza okuba n'abeewange sibayisa bulungi nga we baagala. Naye Allah yatugamba wa ashiruhunna bil ma'rufi, abakyala abo muwangaale nabo mu bulungi, mubayise bulungi. Naye empangaala embi, empisa gye tuyisaamu abakyala embi, abasajja ne batamanya na kumanya nti be balina okugula emmere. Omusajja n'atuuka ku ddaala ery'obutamanya nti alina okwambaza omukyala.
empangale mbi empise mbi gye tuyisaamu abakyala buvunaanyizibwa abo okulabirira omukyala okuva Kageri paka ku nviiri naye enviiri ezo omukyala zaasiba ozirina mu ssente data oyo gwateeka ku ssimu omulinako ssente empise embi enneeyisa gye tweyisaamu obubi eri abakyala abamu tuli balungi n'okubalangira Allah atugamba mu Qur'ani ekitiibwa waashiruuhunna bilmaruufi muwangale n'abakyala abo mu bulungi empangaala yo n'omukyala wo eyimiridde etya empisa gy'oyisaamu omukyala eyimiridde etya ebyo ebivaako kannabuzaala kalimanywera talaka omukyala n'agisaba alaba ng'omuyisa ng'ekintu ntu omutali makulu empangaala yaffe n'abakyala eyimiridde etya empangaala yo n'oweewuwo eyimiridde etya nga Allah bw'atugaye nti waashiruuhunna bilmaruufi muwangaale nabo mu bulungi ne alyas wa khibatu lamal قد تصل الزوجة إلى خيبة عمل شديد بسبب سوء المعاملة أو كثرة وعود الزوج لزوجته دون تحقيقها بنوبة تقبير الدين بانغا لا ينام تشالا إمبيسا جوم يسام إمبي مجاك سبيرا كتالكا إمبانغا لا نابا تشالا naddala abasiraamu tuyigeyo engeri gye tuwangaalamu n'abakyala abasiraamu tuyige amaka engeri gye bakwatamu omukyala engeri omukyala gye bamuyisaamu ensonga endala tadakhulu lusar famire okweyingiza mu maka مما يؤدي إلى الطلاق وبين الزوجين كثرة تدخل الأسر في شؤون الزوجين سينغا فاميلي زيتاندي كوكوي انغيريرو مكوانو غوامي باماما نبا ينغيرام بوفومبو بوموانا نيازالا نايغالا كونترولينغا وكا ومسجي مبا مسازيو نمومو مكيالا si kirungi ate kweyingiza mu maka kugafuga abazadde baali badde bajja luvannyuma ng'ebintu bimaze kugaana naye ebiseera ebisinga obungi kasita famire ziyingirira mareji ne zitandika okuwa ebiragiro okukontrolinga amaka ku sayidi ey'omusajja ne sayidi ey'omukyala سواء من أسرة الرجل أو المرأة كبير فمي ريفود دي كسايد يوم سجو بي يوم چال قال أمهات والأخوات نغابا ماما نبني نف سانغا ما كغو مفبكا نغابني نبي بغفوغا ندالو روسا بانتو أبا زيمبو كمبي نفمي ريزاب سانغا بني نبو مليزا نغا وكابي بفوغا سكالي بو أبي راو باتو لابتو زيمو مچال تاچاين أو مكورو ebintu batoola butuuzi omukyala ekivaamu ng'atendewalirwa kasita onookkiriza famire yo atali ggwe ekontrolingira awaka omukyala buli kamukaawulidde n'akubira nnyina n'essukaali lwakeereyemu n'akubira nnyina nyazaala ono n'atandika okulaba omuko ng'ekiki ekisajjasajja nibatandika okwejjusa abazadde musooka embali zaavinge babeere ebbali kasita famire etandika okulamula awaka bannyoko basengaabo baganda bo vali ejja kuba ebuzi tadakhulu lusar
kasita family ziyingira maka nezitandika okukola ki okulamula kivaamu ng'omusajja agamba nti saawa sa family nemereddwa mulimu amaka g'abantu g'owasaamu abakobaamu ne beefuula abamanyi ennyo bajja buli kiseera bakulamule we bakujerega we bakuvuma kwinda okulanga tokyalina maki makulu oluusi basomye ku ddiini we besomesa aya ne hadisi mbwe bakubuulira so nga n'agaabwe mafu kasita famire zeeyingiza mu bufumbo ekyo nakibagamba omulundi ogwayita nti kasita famire ziyingira mu bufumbo bwammwe ne bannyina b'omuwala ne batuuka n'okugulira mwannyina abwe byamiisinga byotamuwa nga tebamaze kufuna permission omanya tokyalina control ku maka oba oliawo bamuleetedde essimu smart ani agikuwadde tya mwannyina z'abadde wano bamuwadde essimu smartphone togikwatanganako iPhone bagimuwadde essaawa gyataddeko yaaki iPhone ki wochi n'ogandi ha kyono tajja kugambikako kubanga eyo essimu gyotalinaamu maanyi tosobola gikola ki gikontroling ate abamu balenzi baabwe be bagibawa n'ayita mu baki mu bannyina bannyina b'abantu abamu boonoonefu abo bakoba mmwe abamu boonoonefu mulina okwegendereza kati tadakhulu lusar famire okuyingira mu marriage oba gwe bannyoko okuyingirira mukyalawo maraniko okugabana ebintu bayingira buyingizi batoola butoozi bawa ebiragiro osanga ne bannyoko abamu obufumbo bwabalema ate bali mu bubwo baagala era okutta obubwo naye nga bali awo nabo bannakyeyombekedde marriage yabalema dda ate batereeza bubwo bawa biragiro famire zaliyingiddemu luvannyuma nga Allah batugamba nti fa in kana bainahuma shiqaqun wabeerawo obuzibu obuzze wakati w'abafumbo ababiri fabuathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha yurida islahan wabeereyo omubaka alondebwa okuva ku saidi ey'omusajja wa hakaman min ahliha era balondeyo omuntu omulala ava ku saidi y'omukyala yurida islahan batuule mu nsonga nga baagala kulongoosa ntegerekisi kati tadakhulu lusar famire okuyingira mu bufumbo bw'abantu era ebimu ebissa obufumbo bw'abantu famiriizi be bamuwa amagezi tozaala nnyo genda mu family planning musanga amize empeke buli kiseera abeera mu ki mu nsonga tazivaamu bamutaddemu akaweta bamwonoonye sisitimu apatayiti yafadda naye nga famire yamuwa amagezi baalisoose kufuna consultation okuva eri omwami ne bamwebuuzaako kati famire okweyingiza mu nsonga kyakabenje mu kitwale nga kikulu tuli fena ensonga endala asudika usui emikwano emikyamu mikwano emikyamu gitta marriage era givaako talaka omukyala buli wafumbirwa alina okulimitinga emikwano gya banne naawe omusajja buli woowasa limitinga emikwano mikwano gino giwa oluusi amagezi nga n'abamu tebaagaliza osanga omukyala afumbiddwa akyatimba ku status ye emikwano gya mikwano gye abaseegu abawedde emirimu n'ateekayo ebifaananyi byaba boyfriend ba x akali kiringa ggwe kuwasa mukyala ng'okimanyi nti yazirwanako eruweero
numa yanti awukana nebba natani ko kuteka ku status ekifana nyichani cha ex husband owulira otya obagwe singo muganti mukyala wange yagenda notani ko kuteka ku status yo ekifana nyicha ex mukyale yagenda awulira atya kubenge yo byenyine bifananyi sibye njogera ko obutuufu bw'ebifaananyi n'obubi bwabyo wabula njogera ebyo byendaba mu bantu kati seeko mukyala ba boyfriend baatimba abatadde ku DP birthday bwetuuka n'aweereza congratulation aweereza ex emikwano emifu gyononye marriage nga n'abamu tebasobola kubeera naawe obuzibu abakyala bwe balina bwe buno omukyala bw'abeera mu marriage mbufumbo alabanga alina opportunities ennyingi ebweru alaba abamuweereza obufaananyi ku status abamuwaana nga bw'alina buddimpo abamuwaana ekikula kye nga bw'alina kala oyaka onkuba naye bw'omala okumuta teri asobola mukola ki naye wano bw'abeera mu marriage alabanga alina opportunities ennyingi era alabanga ensi emuyaayaanira naye bw'omala omuga nti please ebyange naawe bikomye wano ayinza otuula emyaka 9 nga teri yegomba mugamba nti kankuwoowe ketulina okwegendereza emikwano nammwe abasajja woowasa oba okuze obuwalawala obwo bwekisinga obwejjako bujja kukuttira amaka obumu tebusobola na kufumba niyo ogenda okulaba okyakukuta nabo emikwano emikyamu min asbaabi talaaka fi lmujitama min asbaabu talaaka fi lmujitama ensonga eziviirako etalaka tadakhulu asdikaai zawji au sadiqat gyemikwano gy'abasajja n'emikwano gy'abakyala fi shuunihima sanga omukyala nga mulina ensonga graduates weziri wakati awo nakuleetera obuwala obuzi okuwuliriza ensonga obumbuli mu mini mumbulina pini ziyise mu matu ziyise mu nnyindo ntikaze kuwuliriza bufumbo kumbi tekamwagaliza ate oludde ebbali nga akakuweereza message nti oyo bwalemwa wendi I'm ready to take her position zinja kuguminkiriza mulina okwegendereza emikwano nammwe bwe muwasa abasajja mwesale ku mikwano kagibe gy'abasajja ntegerekise muli awo kati mwenna muli ba midiya owasiza ng'okuŋŋaanya ba midiya banno nga bajja mu ddiiro mulaba mipiira buli bufumbo emikwano girina kati okukomako we gikoma oli muwalimu owasizza ng'okuba bawalimu bonna mu ddiiro mukuba lwali onagye sahihi lbukhaari onagye sahihi musilimu ono alimu 40 nawawiya oli ayagala kulaba mupiira obufumbo bulina okubeerako limiti y'abantu ddi lwenkyaza ddi lwesikyaza oba ntegerekeka emikwano okugisalako egitazimba ng'ogyerekereza naye abantu abamu bo tebasosola bw'omala okuwasa oba ofuuse waabuki wabuvunaanyizibwa ntegerekisi naye mu bimu ebireetedde emarage y'abantu asudika esuui gy'emikwano emikyamu gye tuyingiza mu bufumbo abamu baali baganzi baffe ne tusigala nabo usigala otya ne muganzi wo ate mu marriage abadde ambuuzaako anti ankubirako kivaamu ng'omusajja akoowa kati olwaleero tulina olumbe lwa intaneti intaneti eyo mugyegendereze era nze neewuunya abafumbo abasheyalinga ebifaananyi ku intaneti intaneti gyetuuse okulaga ojja kuteekayo ekifaananyi kyo
Ntegerekisi. Bambaze kifaananyi omuntu ali mu kamini nga bataddeko omutwego. Bakutimbe eri ensi. Bawo wanalengera w'amagulu ng'ate omutwe kiki? Gugwo. Ojja kulwawo okumumatiza nti si yeggwe. Naye abantu basheyalinga ebintu. Omuntu omukulu omufumbo abeera ati omusiraamu ateeka ati ebifaananyi ku status. Ebibye. Ayagaliza ati abantu. Congratulations. My ex. Birthday. Twegendereze emikwano emiki. Emikyamu. Giyingira mu bufumbo. Obufumbo ne bukola ki? Ne busasika. Sinti buli musajja yenna ayagala akulabe n'emikwano. Abamu tebalina kye bakuzimba, boonoona boonoonyi. Abamu bafu. Abamu bayaaya emiyaayu. Bufumbo bw'abalema. Abamu babayigiriza kufuuwa mmindi. Abamu babayigiriza kuloga. Mwesaleko ku mikwano mulimitinge emikwano eginaabakola ki? Eginaabagasa. Ensonga endala, al-khiyanatu zawjiyya. Obukumpanyi obuli wakati w'abafumbo ababiri. Singa omu ku mmwe anaakumpanya munne. Olwaleero mu bimu ebisinze okukyankalanya marriage ye social media. Nga tuyita mu khiyana mu bukumpanya. Mukyala n'akukumpanya, n'ayogera n'abantu ab'ebbali abalabe mu marriage. Abasiguze batateekeddwa kuddayo kwogera nabo olwa khiyana obukumpanya. Kasita obukumpanya bunajja mu marriage kummwe ababiri, oba musajja oba mukyala gw'okumpanyizza musajja wo, oba omukyala nga gw'okumpanyizza omwami, teri yajja kulaba mu bikolwa birimu kumpanya, asigale ng'akwagala. Era social media evuddeko talaka nyingi nnyo olw'enkozesa embi gye tugikozesaamu olw'obukumpanya. Sanga omukyala ng'akukuta aweereza ebifaananyi eby'obuseegu abiweereza abasajja. Osanga ayogera n'abasajja ab'ebbali, oba muwaana akabina, oba muwaana amaaso, bw'aba abirina. Naye mu mbeera yonna social media. Senga kyali kisoboka abakyala baffe nga bawuliriza. Mu butuufu tebaali badde ku social media. Banga y'omusajja buli gwalengera ayagala amugezesa alabe. Ate bwe bagezesa basatu bonna tebasobola kusimattuka. Era wabeerawo. Kati al-khiyana obukumpanya. Lwaki okumpanya bbaawo? Lwaki okumpanya mukyalawo? Al-khiyanatu zawjiyya. Singa obukumpanya kuyingira mu marriage. Ekinaddirira ku mwembi, tosobola kuwangala na mukyala gw'olaba mu bukumpanya. Oluusi akulimba alina safaari. Muganda we yalwadde ali mulaga ali ku accident. Kumbe si gy'alaze. Agenze mu birala. Agenze wa musiguze. Banneya al-khiyana obukumpanya. Allah abutuziyiza. Ate bwe butuuka ku bafumbo ne kisukka. Naye ng'olwaleero obufumbo bw'abantu buyimiriddewo ku bukumpanya. Mulaba ebizibu bye tubadde nabyo, simanyi gye kyaggweera. Oba abantu baategeera butegeezi, oba imaani eyalinnya ebya DNA. Kintu kyajja buzi ne kibuuminga awo ne kivuga ku social media, malwaliro. Ni mulowooza byasirika biti? Abantu be baategeera nti DNA kibi, baategeera busiraamu, oba ebikolwa eby'obukumpanya bye baakendeeza. N'ebyo byonna byonna byava ku ki? Muntu okutuuka okukebera abaana nga kuliko omu oluusi obutaba. Khiyana. Kukumpanya ki? Kasita okumpanya omusajja.
kasto kumpanyo mchala. Dota andiko mmovu gira kusupidi. Omufera bufezi. Alkhiana tu. Azawujia. Okukumpanya. Mubufumbo. Chibreaking marriage. Echivamu eba talaka. So tubirebe simbu. Tubirebe sigwa. Iroge nukulu mchala ganti. No, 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 nkoi sheikh. Sajja yandi azamanyi ekisusse n'ayagala mikwano gyange metro ninamwagala ogenda okulaba era nga n'omusajja naye amaziga gamuyiseemu aga sheikh omukyala yankolako buli azamanyi yayagala best man yayagala mukwano gwange yayagala muganda wange. Mulimu abasuka ne bagenda ne kuba sikali. Ebyo nabyo nal khiana. Obukumpanya. Obubeera wakati w'abafumba ababiri. Busuka. Ne buleetera buli omu okubanga takyetaaga n'aga nti no. Solution yenna gye nsobola okukola kutala kamuki mukyaluno. Nsonga endala asihiru eddogo. Min asbabi talaq as-sihru mubimwe bivira ko talaka die dogo ekyo kulabirako as-sihr aw as-sahara yakumu bitafrika baina al-mutahabbain edogo liberawo nirijja nirisazawo wakati wabafumba ababiri abagalana nga Allah batugamba mu Qur'ani yekitiibwa wattaba'u ma tatilu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra ni Allah yagamba yufarrikuna baina al-mar'i wa zawjihi eddogolyawu la wakati wabagalana. Ate shaitan enyumirwa nnyo abaagalana okwawukana. Era sitaani era etudde ku arushi yaayo ku ntebe yaayo bw'esindika ejje likole omulimu. Bwe bamala omunyumiza aga kikyokoze bw'eraba nga teyawukanyizza wakati w'abaagalana egamba tolina kyokoze paka ng'emaze okubaawukanya. Eddogo lyawukanya litya abaagalana era nsonga ki lwaki eddogo liyingira mu ttalaka. Ekisookera ddala singa abafumbo ababiri beetaba mu bikolwa eby'eddogo okuliyingiza mu bufumbo. Musajja alina kuba nga akwagala so takwagala lwa ddogo nti wamuloga akwagale. Ekyokubiri abafumbo ababiri batera okuleeta eddogo mu maka. Eidhu umuwa ya galabu gaga, umuwa ya galabu zaro. Echokusatu, oruse dogo lijia niriva mubenganda. Ngalize kwa ulabu fumbo wa mwe. Nibuwa angatimbu funanga musanyo. Bulichisera, bulichisera na inga dogo. Echokuna, ba eksibano, umuwala agenda na mugana. Naamuga no nino mulenza njagala tata yakuganye mama teyakiriza omulenzi kyakola obutafiirwa nasindikira omuwala oyo eddogo abamu era bakyala bitwagala n'otamuwasa bwalaba mulinga tomuwasizo wasiza mulala nasindika ki eddogo neriba sumbwa shayatini niziba malaka emirembe mbufumbo abamu bazisindika nizitula mu kigundi bakiyita kigalanga kiki munda mu lubuto lw'omwana omuwala nabaana nabeeranga buli lubuto lwafu na lukola ki luvamu. Era wana abalogo batera nnyo kozesa ebifo bibiri ku mbaga
abana asanya wo marriage beyambisa ebifo bibiri ku mbaga yo nadala ku side y'abaana abawala ku sowaani kwaliira engatto gyakozesa ku sowaani kwaliira bakikola batya omwana ono omugole omwana omuwala we bamuwa emmere n'atagimalaawo nga bagenda bajjako obwo bwalese ku sowaani abo ab'ensaalu abalugu ng'akola byakola ki abamu engatto omugole gy'ayambala wano yeetegeka agenda oluusi okunaaba engatto eyo bagiyitiramu nnyo ne balogeramu abaana n'agenda mu marriage obufumbo ne butandika okugootaana bigalanga embuto bwe zivaamu embuto bwe zivaamu tebakyalina mirembe abamu abeeza omwana omuwala emyezi mwenda ng'ali mu kikulukutu bino byenjogera nalimbira byeko sisoma bisome nalimbira byeko ku bantu nga ddogoli eribasumbuwa omwana omuwala n'atuuka n'okuvaamu statement egamba omusajja nti munnange nnemereddwa okkusanyusa at least yendako ebbali naye nga tokindaze osobole okwesanyusa eyo marriage nalingirabyeko naye nga kyekireese embeera eyo ddogo paka kumuvumula n'atereera eddogo mu bufumbo akati afaanana bw'ati emyezi mwenda mukaago wasiza haki tofunangako kukadda eri omumwa toyinake wali olidde ekivaamu okola ki ddala mwe abatalina sobulu amuwa ettalaka agende lusinga obufumbo bugootaana eddogo abamu ba x balisindikira bannaabwe eitha abaana abawala balisindikira abalenzi obusajja ne busanyalala babusanya ne bukwatanga bwolaba bbalaafu nga tebusobola kwekyanga wadde neddak munasonyiwa ayi mbanjagala mutegeere byeŋŋamba mubitegedde Allahu akbar Mungu atusonyiwe naye tetubyogera nti tuli bawemuzi ate era siwemudde mumusekeredde ekigambo bbalaafu kaakati mbadde mbagamba nti abaana abamu abawala basindikira abo abasajja be badde basuubira nti bagenda bakola ki kyova olaba njagala mbawo amagezi bw'oba toli rede kuwasa mwana muwala tomumalira budde tomuteeka mu kyesuubo tomuteeka mu kusuubira togezesanga omukazi nti mbadde ngezesa ndabe bajja okkusanyalaza okwate nga ayisi emyezi gyonna gye banaakola tomera omuwala ng'oli sirias wabeerawo ensonga ebalemeseza era ebeere ng'etegerekeka naye ono n'omusuubiza embaga oli n'omusuubiza nika oli n'omusuubiza kiki agenda okulaba ate obukidde baki bonnanga bali mu hope agenda okulaba obuuse namulala oluusi n'ewaabwe ayogedde tijamaada yantwala ali redi bakuyise n'okuyita bakufumbidde ekijjulo ekikwaniriza olidde obalaze taata akusalidde ebintu bwonyenye omutwe inshaallah neddeeti ne muzikkaanyaako nti nga 28 ogw'ekkumi n'ogumu olumala okulya n'obwegera n'ogenda ekajjansi naye waliyo amida naye n'olyayo naye n'obasuubiza omwana bagenda okuwulira essuubi lye babadde balina taata w'omwana ategezezza ne kuba ekika nga bw'alina omukolo gwa muwala we mu gw'ekkumi n'ogumu bagenda okulengera bakutaddemu ekimuli samuweya
ngabakusanyalaza sigambye bonna wabula ababi abaki kubujja sanga yo sheikh abantu ngabakyamu ba mitima emitima gyafa sajja tumalidde obudde mukubeemu mu ekifaananyi abasajja abalaganyisa abakyala okubawasa n'olunaku ne lutuuka n'atagenda nga bategese ekidaala nga talina nsonga tagenze ne bakuba amasimu ne bakuba amasimu nga talabika aganye kiki oluusi aliko ddogo aliko shayatini abamu tebaba siriyasi kye mbagambye tolaganyisa mwana mareji nika nga toli siriyasi bajja baluga babasanyalaze abeere ne remote nga yakujjako niraba bwakuteeka ku remote naafa nga tanyize kapesa nagenda ne remote olaba wakujjeko omuntu bwafiire essanyu eryo mu dduniya wallahi ne buno osaala ngaessola mungu azikkiriza bukkiriza olina ekikola ki ekimiisinga ate nga kinene waliwo omuntu katonda gwatonda nga obulamu bwe byeya butonda bwatyo oyo omulala naye gwe okuba nti obadde weewulira okyamuka oli naakujjako ntegerekisa ani awagire okumujjako kaati ebyo bivudde ku ddogo eddogo abantu balikola kyembagambye temusuubiza baana abo mujja kusangayo abatali mu ddiini kati mu abasuubiza abo abawala naddala abo ababeera ku bwakadaama bali eyo bayayaana n'abasajja musono omusana gw'abawalabu gugenda ne gubayitamu manye eyo gundi nzibu nnyo eyabawalabu ekuba twagibeera munookyamuka kakati n'omusuubiza n'omusuubiza n'osuubiza oli n'osuubiza oli n'osuubiza oli agenda okulaba omumalidde obuki ng'akuloga sibagee nti bonna balogo naye mulimu ababi kubanga n'ebimu nalimbira byeko eddogo oluusi eddogo liva mu baŋŋanda kakati kyembagee baganda bange naddala abavubuka temusuubiza abaana kubateeka mu muudu nga temuli siriyasi omukazi osooka kumwetegereza n'otwala tayimu ddala n'okakasa nti ono gwe ntwala neetogezesa tokola ki togezesa ntegerekisi kale eddogo lyawukanya wakati w'abakola ki waabaagalana nga allah bw'atugamba nti yufarrikuuna bihi baina almar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bi ahadin illa biidhinillah naye likutuukako nga allah amaze kusalawo ate era nga eddogo gyeriri abamu liva mu baŋŋanda n'atayagaliza mwana oyo kufumbirwa nga mwoluusi senga wa mwana twali tulabyeko ku mariji ngeri ekigotanya ddogo eriva mu famire y'omwana omuwala sengaawe yabimukola mu kiseera ky'okunaaba kw'omwana n'atega mu mazzi shayatini ezimusumbuwa katayagaliza mwana wa muganda we wa mwannyina nabanyumiza luli emabegeeri senga w'omwana eyatuuza ku mwana wa muganda we ekitambo ky'obusezi naye nga senga yakimutuuzaako kati obimu oluusi biva mu baŋŋanda obutaagaliza baana ba bannaabwe oluusi ba stepe mothers abamu so si bonna mulimu ba stepe mother nga balungi nga tosobola nakwawula nti oba maama oba simaawo nga balungi gye bali naye ne mbeeramu abaki abakyamu era abantu mulimu abalungi n'ababi so si nti bonna baba babi ati teriiyo famire y'abantu nga bonna abagirimu balungi mu buli famire ebyo gyebiri mulimu abalungi n'ababi obubi bwe bukola ki bwe businkagana
Mulimu abatagala kuulirako kalungi. Tebaagala. Kati bwe muli famire gyebiri. Oluusi gwe ofumbiza era nze neewuunya abazadde abamu. Ayimira ku mukolo n'awaana abaana be. Abantu b'owaaniramu tebaagala. Zomanyi nazaala abaana bonna bagezi, ono yinginiya, ono sheikh, ono director wa gundi, ono alina kiri. Abaana bange tebalinga bammwe, abammwe. La hawla wala quwwata. Laba baganda ba Yusufu kye baakola kuzuula kitaabwe nti ayagala nnyaani Yusufu. Naye ate ggwe laba oyimiridde mu famire yammwe owaana abaana bo nga ne baganda bo baazaala. Osuubira ki? Abazadde abamu oluusi ffe tuleetera abaana baffe okubakolako ebyobulabe ebyo. Kubawaana n'osuuta basabire. Tuboogerako birungi mu bantu. Bonna ti si basanyufu abawuliriza. Ndiyogenda okulaba abazadde abamu ayitawo. Kano kagenda mu America kusoma. Oli yeyamiriza obwa inginiya, oli bamuwadde omulimu mu State House. Ono kati ye mwogezi w'amagye, ono kiki? Nazaala bulungi. Kwino kulanga banne be bamuzaala nabo. Banyikavu. Alowooza ffe tetwazaala. Ekyo kyokka omuntu asitukane ku mukono n'agenda emmanju okufuuyisa. Naye nga tolowooza nti afuuyisa lwa buki? Kankomaawo. Saagala kutabangula famire zammwe. Naye buli famire n'ebizibu byayo. Buli famire erina ebiki? Ebizibu byayo. Naye mu bizibu ebiri mu famire kye kizibu ky'eddogo. Saagala onnimbe nti mu famire yammwe mubulamu omulogo. Bwe njogera ku famire sitegeeza abaana ba nnyoko. Njogera famire, ekigambo famire kigazi. Sisuubira nti waliwo omuntu alina famire nga temuli mulogo. Nga mwenna mulibeeramu omulogo. Era abamu weewuunya n'ogamba mwannyina zooni yayigirawo ebyekisiriku. Yayigirawo ebyekisawo ekiganda. Ebyo mu buli famire gyebiri. Kale ekigambo ky'eddogo nkiruddeko nnyo nti mu bimu ebireeta talaka ddogo. N'abagambye abaana ebasinga balugira nnyo naddala abaana ab'obuwala mu kulya emmere ne mu ngatto essowaani eyo. Tuvula beera omugole amagezi gempa abaana abawala abagenda okufumbirwa. Bw'obanga ku mukolo gwo fuba nnyo okulabanga emmere gye bakuwa gy'osobola okumalawo. Ke bakuteredde ku ssowaani olabenga kw'osobola okumalawo. Kirala okuwookinga engatto yo. Mu bitwalo ebintu bino nga bikulu, abakazi balina ennaku. Abakazi batomera. Ge mazima. Olwaleero badde lunaku ndoze lwa independence, si bwe kiri? Kale, engeri gye lulwa independence saagadde nnyo kubajjukiza nnaku eri mu maka, atubaagalize ameefuga amaki. Naye nga Uganda etuuka ku meefuga nga gano yaalibadde nnyikiza ebintu ng'ebyo.